abasubuzi mu Kampala bazemu okukola oluvannyuma lwa KDMA akamaze ennaku bbiri. Kyadidde ensinkano eyabaddewo olunaku olw'eggulo eyayitiddwa Ssaabaminisita Robinah Nabbanja n'abakwatibwako bonna ne bakkiriziganya abasuubuzi baddemu okukola bwe baafunye obweyamo olwa Pulezidenti Museveni nti waakubasinkana essaawa yonna. Tugenda okugazeetinga regulations eziraga oba ezirambika obulungi amateeka. Mu nsinkano eno bannannyini bizimbe mu Kampala beegaanye mu maaso ga Ssaabaminisita Nabbanja eky'okuggala ebizimbe nga bakitadde ku bakasiita. Tewaliwo nsonga ndala wabula mwami Sekitto. Sekitto ye yasibye amaduuka. Singa ebbaluwa efunika bannange, nze sirina na buzibu. Oluvannyuma lw'ekiwandiiko ekyasomeddwa abakasiita, abasuubuzi basazeewo okugula amaduuka gaabwe okuwa okusaba kwa pulezidenti ekitiibwa. Tutandise tuguddeguddewo naye era nga tukyalimu era akatenga akabaddewo. Bazeemu okugulawo naye nga nambi endala tebannabakomawo mu bujibu bwabwe. Era yebadde etunyigiriza buli wamu naye okuva lwe tuguddewo amaduuka buli kimu kigenda tambula bulungi mukama wange. Okay. Tosobola kufuna nga tomaze kwerumya. There is no gain without sacrifice. Abasuubuzi betogeddeko nabo batubulidde embeera gye bayiseemu nnaku ebbiri eziyise kyokka ne babaako bye basabye pulezidenti okubakolerako. Nnaku ebbiri ze tumaze zituyisizza bubi mu byenfuna. Kati zo n'ezikwatibwako ffe abasuubuzi ne gavumenti wabeerewo enteeseganya obuzibu buno bubadde buleeta ekizibu bubeere nga buvaawo. Kakkanya omusolo kubanga kino ekiriwo. Kino ekiriwo kikalubye, kitunyigiriza nnyo. Bekikwatako twanguyirize mu nsonga z'abantu abo tuzitunulemu. Ate nammwe abalina okwemulugunyako mu tetuteekawo nnyo miziziko gy'amaanyi. Mbadde nsaba tubeere patient. Mu ekyo ne kesi seekedde kujja kugoba batembeeyi bonna ku nguudo abadde bayiyeeko emmaali yaabwe. Abakalambidde babakutte n'emmaali yaabwe n'etwalibwa. Mu kiseera kino embeera eri mu nteeko nga n'abatembeeyi bavuddeko. Yanzizza nnyo aba KCC obuteebaka ne basitukiramu ne banguwa okujja abatembeeyi. William Buyondo ne Brenda Namale bakusakidde gwino ku Lwabukedde TV.